okwanjula n'embaga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira sirimba lero bino byogera byakumoyo toboyo mtima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo. Heaven must be missing an angel, an angel. Hey, tala bigambo, ngala rendo. Nenga mane nyimba mala malaika mala mulisanganzi. Bane ufuna omuntu ngambutufu olabira ddala nga mwesana nga malaika wo oli otya bannange omulabi wa Delta TV oli fine senti mumuzu ndowooza gwe omulabi wa Delta ntikula nawe nze Sharita okutuusako programu yaffe ey'okwanjula n'embaga buli lwa Sunday sawa zibeera 11 mpaka 1 era nga nkujukizaako nti ebifaananyi ebyo nga bw'obiraba Sunday ewedde twasobola okuba nga tutuusako omukolo gw'omukyala Barbara Nakibirango n'omwami we Jagwe bambi omukolo gwe tujja kuguddamu olw'ensonga nti twalinawo technical problems naye nga gwali mulungi tujja kuguddamu sometime back ate era n'omukyala oyo omwami we Asaba Christopher n'omukyala ow'Enkima Namuli Irene nabo bakola omukolo gwabwe bambi nga mulungi nga bali in love mwe bali nnyo okuleeta emikolo ku Delta TV ate olwaleero era tulina emikolo gyaffe ebiri leero bukyango ogamba nti tolinnyangako nnyonyi kugenda bweru leero tugenda gikulinyisa anti tugenda kutuusaako ogwe Sweden tumanyi tutuuseeko ogwe London oba okitegeera okisanga ku Delta wabeera emikolo eginyuma obulanga oli otya mwana gwe oli fine zera ngendi fine awo kunyuma kwange kuno kwonna nga bwondaba Maria yakyasinza obeera ne Gomez banaye Maria wakabinyo omukya Gomez ekyo kyo yakyesigaliza ne ku kizimbe kwali bamutongoza bamutyako bagamba Maria Jambo Maria mama gwalina ebikola Maria gwalina waaka naffe abadde tulina waaka mukulaga emikolo nange namba y'essimu ya Maria kweri era ng'ali awo ku Zai Plaza Loom Street level 2 room 4 gende wa Maria bwekituuka ku gown ne chain dresses ne miss dresses muntu omu yekka gwe natongoza okubeera ne waaka mu kya gown ye City Bridals enamba y'essimu ya City Bridal kweri ali Kamukamu Plaza Quente Road eduka namba GF34 City Bridals webale kuleeta gown nungi webale kuleeta chain dresses nungi webale kuleeta miss dresses nungi panange ne jolari w'abagole naye amulina City Bridals you're the best of course bwe ntandika okugamba ku Sharita's Hair Clinic teweewuunya okunyuma kwange kwonna olaba face olaba makeup olaba enviiri Sharita's Hair Clinic yakoze ne ku mwana muwala oli owe Sweden Hilda gwe tugenda osooka naye era nga nkugamba nti totutya omugole jangu kikoleko abasoma enviiri mujja tutandikira ku mitwalo 10 ate nga n'enviiri za bulijjo nazo tuzikola kusiba wiivu kusiba peso bitutwa kanasa tu retouch ngena nimbalaba nga musindikira WhatsApp hey Sharita I'm your #1 fan webale kubeera fan wange naye jangu supporting ekiddako bw'omala okuwanika I'm your #1 fan gamba tomorrow I'm coming to your salon onsibe enviiri anti nkwagala nnyo awo nja kakasa nti oli fani wange kale nomunaye tugenda kubeera nga tugenda mpola tugenda kubeera nga tugenda Entebbe Namulanda nga tugenda mu maka ga muzeeyi Henry Kiwanuka ne mama Imelda Kiwanuka nga bebazaala omukyalo no maaso malungi ayina empisa mukaka mbakwatagana ne bbaawe babeera Sweden ng'omukyala gwe bayita Hilda Prosi Nambiru fabe mamba naffe butulabwe tulina waaka okumanya nga alina waaka omwami we Medi Adams Kasujja gwe bazaala wali eri ekibuli ewa mami we ye yazze ne yeyanjula balina abaana babiri bakoze omukolo omulungi ebirabo byadde bingi Entebbe omwami ze yawadde taata zabadde personalized chairs oba kitegeera nga bazikola purposely for taata oba kiraba kakati omukyala nagaba n'entasima ebulagiwa kannebaze mama yakuzaala mwami wange namwebaza nga muwa TV flat screen omukyala yakolebwako Sharita's Hair Clinic zekeyenda mwekoledeko ka makeup obwedda akyusa enviiri wakyusa Gomez nga ne Gomez esoose yagije Maria's Bridal kashimira omukolo gwabwe tova ku Delta TV tukole. Do you believe in love? How crazy it could be, baby.
Kwaniriza nnyo ku Delta TV era ngeno esawa yaffe esooka nagamba tugenda kubeera nga tukutambuza kati ensi nga tusookedde Sweden. Sweden ye Nnamulanda mu maka g'omwami n'omukyala Bakiwanuka era nga munnange tutandise n'engoye ennungi ennyo omugole omukyala saagenda kubeera ng'ayambala yapangisiza saloni ekyasinze okukola ku bagole Sharita's Hair Clinic era nga ne Sharita yennyini yabaddewo okumukolako. Cause you make me fall in love, darling, darling. If you touch me one more time, I might lose my mind. Baby, it's too much here. Can we go slowly? Cause I can't take it. Cause I can't take it. Weeru bakoze decoration omulungi era nga bw'omutunuulira olabira ddala nti abakoba bawadde special attention bataddeko fruits bataddeko ebyokunywa ebyenjawulo soda ati munanga abagenyi abasinga ku mukolo guno beweeru. Cause you got my affection, baby, baby, and so good to taste. Taking us step by step on the beat. Put your night hand in hand in the street. Munange enteekateeka yaabwe yabadde nnungi nga batandise na kugabula kyakulya ekyo nno kiba kirungi kubanga omukolo gwanguwa ate na buli omu kizibu obutafuna mmere. You are my fantasy, my only desire. Cause you make me fall in love, darling, darling. If you touch me one more time, I might lose my mind. Baby, it's too much here. Can we go slowly? Cause I can't take it. Cause I can't take it. Abakonga batuuse bazze n'ekita kya soda kye batwaliddewo straight mu nnyumba okukyanjulira bataata era n'abako basookedde mu nnyumba nga basoose kuzaalibwa okutta ekyama anti bazze nga batugamba Katikkiro waffe nti omwami tazaalibwa wabweru oba tazaalibwa mu kidaala. Tusanyuse nnyo okubalaba abaana baffe mu kasolya kaffe kano enkula y'omuntu yekuwensanirira kati tusanyuse nnyo okubalaba bakulu bannange mbasaba twanize abaana bano ate tubabuuzeeko.
ono muto ogwokulembedde mu mmeki kale kanga kasobola okubanga abawalanira bangi muno kive mu kamwa kayogere muwala akyamuleese muno manyi oba tuli ku mulamu omutuufu sebo ye mukyala yebula nomubiri tukubewo engalo twandiba ku mulamwa yono kale lw'abaana baffe abato betwayingirira mu mulembe gwabwe ffe abakulu tujja kukkiriza eri wabweru batambuze omukolo nga bwe bagutegese era ojja kumunoonyeza eri naye kaakano nsaba okwata ekibba ekyo ekyemmwanyi nga ngenda okubuuza bakulu bannange bano bwe tubadde mu nsonga zino bakulu bange ensonga za muwala namubiri luluda zezatukuŋŋanyisiza wano era nga bwe mubadde mumanyi yaako ate kaakano taata gwe kenyini kwata ekibbo ogende wali omulenzi oli gwe tutegeddeko nti ye Medi naye atoozeemu emikono ebiri alyeku kale beene yasiima olw'ensonga z'ebyobulamu omukago gwatereera gutyo olwo guwedde bino kandi bagambe ffenna tuli bakadde bammwe nga bwe munaayongera okumanya nga tuli ebweru tudaala naye bataata baleero ku lw'omuwala Hilda Namubiru ssentebe waffe ow'olunaku ye taata mwami lwatyo ne maama mu Buganda gwe bayita Nakabutuzi omwogezi yamulaze abako ono nno wabeerawo emikolo egikolebwa nga mwe muli okulya emmwanyi gye bayitanga entabaluganda era ng'omuko bamuweera ddala enkoko nnamba kubanga yabeera omuko ow'ensonga mukyala wange owokubiri okuva eri ku kisenge oyo buli lwe tuba n'enteekateeka mu lujja luno nga zakukyaza bagenyi yavunaanyizibwa ku ngabula ate waliwo mukyala wange omulala eno oyo ye bwe tuba tulina olugendo gye tulaga ng'abakulu yavunaanyizibwa kutereeza ebyambalo byaffe balugabula omuceere gulimu obumonde bwota ntiyamanya ayolola olubatwayiwayo omulundi nenda okulya abasawo bakomyewo ne bawa ripooti ku kiki basanze mu bako oluvannyuma okubuuza ne kutandika bangi muwaniriza abaana n'engalo n'akalu tusanyuse okubalaba bassebo kale bamulamu tusanyuse okubalaba bannyabo era dde bassebo era dde bamulamu siibye muteeyo bassebo bulungi bamulamu musiibye muteeyo bulungi mukuliko amakubo tegatumenye tuzze tuvuga weewaawo tusanyuse okubalaba bannyabo era dde bannyabo musiibye mutya bannyabo mukuliko amakubo bangaawo bonna nga bw'obalaba basawo baganda mukulu basawo baganda kubanga ye mukulu nga bw'obalaba bonna ye mukulu nabatendeka mu yunivasite ez'enjawulo nga basomerera obusawo ate ng'eggwanga lyabwe baganda beddira mmamba abo tebaba basawo baganda mukulu baba basawo baganda zengalo zowulira okuva obuuyi era oli gwolaba asooka ekyengulu n'amuddiridde ye mukulu baweerereza mu ddwaliro ery'emmengo atusanise okubalaba abazzeeko bali lubaga atusanise okubalaba ali masekati ali kibuli ye mukulu bano ababiri abasembe n'abasooka ekyemmanga ye mukulu abo bakolera mitala w'amayanja dwaliro ekkulu sese anti mitala w'amayanja kitange nange nzikiriza iye ekyamazima ntukeko mu ddumbizi lyo iye ate abaana abawala bano nabo mbasiime ekyamazima ngwagalidde ddala kubanga kitange wano serious ku zero wano wewakyalika kitange lwaki mu mukolo guno kitange nsanzeemu ogi twala eri kitange nsanzeemu ogi abaana bangawo bonna basomera mu masomero g'abawala ogiiwowa kitange ono nasoma naye nasoma naye Buzibu Girls. Buzibu Girls siri abawala bokka. Kitange eri abawala bokka. Naye nze nali nze dereeva yali avuga emmotoka. Wali dereeva. Kati kambuuze. Ye mukulu. Bwe bayita ba Ogies aba Buzibu Girls. Ye mukulu. Nammwe ba dereeva mugire omu. Kitange mwe tugenderanga. Engalo siziwulira ez'ab'emmamba. Ab'enkima engalo siziwulira. Engalo z'abaana bange nga bakakanaawo. Weebale nnyo weebalire ddala. Sanyiso balaba bassebo. Kale bamulamu. Sanyiso balaba bannyabo. Kale bamulamu. Era dde bassebo. Era dde bamulamu.
eradde bannyabo mukulika amakubo. Amakubo tegatumenyere tubadde tulaga tubadde twagalayo. Omukubireko mu ngalo ez'amaanyi twebaze n'abazadde abamuteekateeka. Weewaawo mukulu. Abo bonna nga bw'obalaba baana bange. Ye mukulu. Njagala okubeebaza olw'okuba nti bamanyi buli kye tukola mu embeera etambula mu bwangu. Ye mukulu. Era sijja kunojjolerayo nti ono akola kino oba kino. Njagala mbazze mu kasolya ate ndeeta abalala. Aliwo atakuba ngalo z'abaana bange. Sibawulira. Soba banyawo. Jaye kale namwe mujebale. Jaye ko banyawo. Kulika amakubo tugayiseemu. Mwana wange sembera mu maaso bakwetegereza oyo omulaba. Mulabye mukulu. Oyo tabitegeera era okumuleeta wano zibadde empaka. Lwaki mukulu? Omwana wange oyo gwolaba byamutabuseeko. Oyo abadde akolera Zimbabwe. Y'omu ku babadde bakuuma Mugabe. Kati ebintu bwe byatabuse ye mukulu yavudde yadduka nga ali ku bigere. Bwe yaviiriddeyo ng'ekkanzu emutuuka okutuuka e Kampala ng'eyimpaye. Okubira omwana wa kale byebizibu omwana wange oyo byaliko. Naffe kitange. Yali mu byuma jjako. Mwana wange ali mu byuma. Nsaba obeere ku kyuma naye nga amatu gali eno. Gattawo oluyimba olw'abalenzi nabo bajje omulundi gumu. Sibawulira. Sigwa mu bikapa, the way you wind up, get you want to. Bibles are sitting where the soccer. She a cock it up, baby non-stop. Keep whining, whining. Oh, life's for nobody. What do you want? With the wine, keep body. What yo? Eradde basebo. Eradde bannyabo. Akati no njagala bino bimanyiire. Ye mukulu. Bino tobyebuuza. Ye mukulu. Abaana bange nabatendeka obwangu mu maka gano. Ye mukulu. Oyo gwolaba akutta akazindaalo okubabuuzaako. Ye mukulu. Obwangu bw'alina ayinza n'okusiba ente ku gaali kwetajja. Oyo dadi. Oyo omwana wange omulaba. Ono asooka ekyemmanga. Ye mukulu. Yakulira abakyala bonna ba investor. Ye mukulu. Abasuubula obumaso ekitala. Kakati boolaba ababiri abali masekkati abo ba investor. Ye mukulu. Basiga nsimbi bagenda South Sudan. Bayigiriza ba Sudan kusiba nviiri. Kale abaana bange bonna mbawe engalo ez'amaanyi ennyo tubaanirize mu lujja luno. Wangi. Baana bawaka baawuzizza mu ssanyu eringi era nga bali smart. Anti omukazi ng'anaavuma omwami asookera kumwana-waana. Otyo. Agenda n'azaala omwana ng'amufaanana. Kitange n'agamba omwami omwana ono yakufaanana n'akumalayo. Mpulira. Omanyi abasajja twagala nnyo abaana okutufaanana. Kitange n'ozimba n'otambula ng'okaata. Abakulaba ng'ojja kitange atandikira ku mwana ogira ekitwe. Kitange kumba agamba gwe kuba omwana yakufaananya ekitwe. Abaali ku ggwe. Abaali ku ggwe kitange. Nga banvumye nnyo. Kitange bezibu. Naye ate olaba abakyala. Ye mukulu. Nze nabayiga. Engalo nga badda mu kasolya. Abaana balenzi mutange. Kitange ekyamazima. Ate bwe ntuuse wano sobola kwesimba jjali kitange. Ng'omukazi ajjula muwogo. Kitange kaneko kuwalusansa. Emigogo gy'ekubuuza bwe giggwayo ekinyusi ky'omukolo we kijjira. Awo nno omwogezi akozesa ebigambo eby'enjawulo okukoowoola ssenga okusobola okujja okubataasa. Yakukyalidde akkakana nga bw'oli. Ye mukulu. Enjawulo gy'ateekawo ye n'oluko n'asimba. Ye mukulu. N'ayogera nti nzize olumpa emmaada ne lukoya. Kale
kale maada lumpe kitange ekyamazima muno omumoni n'omulungi eyandaga okujja muno otyo kitange nga mwana muwala kitange omwana omuwala oyo petumuyita senga kitange senga n'aba squared senga n'abanjula n'abalaniriza senga n'abasiibula ye kitange otyo kitange oyo gye twasisinkana kitange yanaakutegeezaayo gye twayogera kitange ebyali bingi nnyo kitange era naye yanaabikutegeeza mutambuze wangi mukulu ng'owandula bigambo wamira kasiddi kitange nali ngezaako teepu n'empagamira teepu yakubagamira ye mukulu bakuwa engalo ogende mu maaso kitange ekyamazima iye bwe twayogeramu 2-3 otyo kitange nandagiriza okujja muno biziryo otyo naŋŋamba nti ojja kusangayo taata anaaba atudde mu ntebe nga wakisanga ggwe twala eri tontwala ebeekiina mu busujju okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira sirimba leero bino by'enjogera byakumoyo tobola omutima gwange munda tegukubira nze ne kuntujja omukwano leero njagala otegere nti wampamba